nkukolera bino wammanga ngenda kuwasa ku makya mutuntu n'olweggulo ngenda kuwasanga buli wawulirira ng'oyagala kuwasa nkuwasa eri basengaabo nkuwasa eri bakojjaabo nkuwasa eri baganda bo otegere bw'oyagala embaga ngenda kola ki oyina ebizibu landiro byakubanja oyasama welandiro diwawana ate kati omulandiro dire bananyini wano wano wabo tosobola mugamusasula nyoekatusazeenamunaawe ngenda kwagala njagala okkiriza nti kamaso njagadde ompa omutima ngo ntambulenga nagwo bwenti ntambulenga nagwo buli wendaga kubabuka nekwata yogera kimu nti onjagala owulira embeera yobweterera nina ebyobugagga tomoni ntambula sente mpunya sente nsimayiringa sente njagala okkirize nti mukama akusindikidde mwoyo mutukuvu mukama akusindikidde ekyobugagga lwaki obonabona nabatakwagala nga bakwagala ebali omuntu agenda okwagala weerabire nti oli mu nsi eno kyogere bwogezi nti onjagala nkupangisiriza enju wadde ate omupangisiriza enju ng'alina waasula wana ebintu bitegereka omuntu mwane mugamba oli mweru olabika bulungi nnyo eriiso lyagadde buli kimu otegedde olina obuuso mwana gwotukula mukama katonda yakutonda laba amagulu laba amaaso go gampita kiriza mwoyo mutukuvu mukama gwakuleetedde ate mu maaso go nakuloosa ejjo nakuloosa ng'onsuze mu kifuba kyekyo nakuloosa ng'onsuze mu kifuba ng'ompambaatira onnonyogera obusobo buli wontunulya bwoti nepulya ennyonyogeze ombalagala onkayirira nkwana nziwulye njagala okyatula omulundi gumuntu onjagala nkimanyi omutima gw'okukkiriza nti onjagala lwakuba omumwa gwe gukyagala nokyatula kyogera bwogezi nkuwonya obupangisa kamasu njagala muwonya obupangisa musiru nagamba erandiro giwawano tebaliko obupangisa tebaliko ki obadde ejjini agatandisa okumwenya atandisa okukkiriza amaka gagega abazadde be gage abazadde be naye bafa gaba gage anti njagala mujje wano muwonya obupangisa mukona ennyumba kano mujje omutande wasoko muddemu njagala nkwaga walikambye tukwana muzimu alabika agenze wuwo alabika agenze wuwo kujjayo bintu nedda alabika agenze kuyingira kujjayo bintu naye sonko lwaki ombonyaabonya kiki lwaki mbonyaabonya